Embeera mu ggwanga erya Uganda buli lukya yeeyongera kutabuka nga yakakubibwa amasasi ye omukulu Jeno Katumba Wamala eyaddusibwa mu ddwaliro ne kaboodabooda eddwaliro lino erimanyiddwa nga medipal. Naye nga essaawa zino wenjogerera eddwaliro lino bwino eyafulumye eriri High End Private Health Facility wano mu Kampala. Eddwaliro lino kyaddaaki liggaddwa oluvannyuma ate olw'abalandiroodi okumakinga sure nti bano ababadde bakolamu eddwaliro bambi libalemeredde. Medipal eno ffenna tujjukira nti bagiteekako kye bayita notice okubanga ate mutu eyabulira ekizimbe oluvannyuma lw'okubanjibwa akasente akawerera ddala mpaka mu kawumbi. Yadde bali bagisako ekipande kino ate Bambi bazze bakola nga balina essuubi nti bayinza okuweza omusimbi, naye omusimbi ate gwasobodde kuwera era okukakana ng'eddwaliro liggaddewo nga bagambye waayi tufaaki n'ensi katubyesonyiwe tuggalewo ekyo nakyo kiggwe. Ye update gye nkuleetedde wano ku PROJOURN Media.